Tawanyamu naye mbadde ngezaako kulaga poliisi erimu kugenda nga eteekawo embeera. Poliisi egenda nga egula enzigi zaayo okuba nga ekozinga accident. Poliisi erimu genda nga ekocinga emundu bategese tiyagasi. Poliisi erimu gezaako okola efukyo erya buli kika. Police bali mugenda nga bakola buli kika kya funcho mukuo. Police bali mugenda nga bakola buli kika kya funcho mukubo. Bawulira bubi kubanga NUP tebannagistopinga tambula. Kale bali mugenda nga bakola buli kika kya funcho mukubo. Baganda bange police erimugenda nga ekola efujjo mu kkubo. Police erimugenda nga ekola. Boterefu embeera bwetyo bwekyatambula. Embeera bwetyo bwekyatambula. Abakyala bali mu kudduka. Abakyala bali mu kudduka ne poliisi erimukola fukyo maaso netiwaka waviriddeko. Abadde basazeko emmotoka ya pulezidenti. So tetumanyi ekigendererwawo kyabwe ki, naye nga ngenda baweereza mwekuumire ku Sama Uganda. Nze ngenda kuba mbaweereza embeera ngeno nga bwetambula. Boterefu okyali ku Sama Uganda, okyali ku Sama Uganda Media. Embeera bwetyo bwekyatambula nga tuli mukwolekera buyikwe. Poliisi eyagala tukozesa accident obalaba. Kati yagasa okutewaki mu ngalo. Olwana naani? Bafuga ensigi bazigudde, mutumenya amateeka obalaba. Enamba eri UP 5503 obalaba. Erinnya tolibika, lwaki olibika? Terireke tolibika. Don't cover. Leka nsaakulabe byokola. Okimanyi byokola biswaza. Olaba erinnya olibisa nolibika. Leka nsaakulabe, beera serebu. Ensika lirabe. Kireke libikule bwotyo.
andale atali nyalibika nawa chimanyi chibakola chichamu nawa chimanyi chibakola bichamu Ole kusama Uganda. Bwecho embera bwe kubanga ate etambula. Bwecho embera bwe tambula baganda bange. Ole kusama Uganda media. Muchimere mukola bya swaza ate mubikola lwachi mubikola. Proses we yanga mbanzo no maso yanga masama genda olabise muri bachuchu wako ya kugwanga ya fe ebikolobero we muri mo kwenyino kola we muri mo kwenyino kola Bafugane nse jibazi kuto walabi Muna nge kuanga liyabwe Bali baba laba kachi Beba sose ila beba sembe yo mama Ense bachimala mama Kale Sebo, nituka jika misindejo Tuka misindejo Wee Doda mkwata kumotoka ya fe Bana ye ampade yo omutwalo ku MTN thank you so much. Neyanza nyo neyanze kwa wali nyo wali letala. Ole kusama Uganda media.